kale Jeff ati nawo oli musajja si mulungi nnyo okubanga munno mu ssente zakubidde mulaga wagulamu just kakubo mu kifo ky'okugula mu poloti. It is the final channel, be in the know. Kabako mwategedde byamutuuseeko, twabadde amawulire nti nno ennyumba ye oba gy'abadde azimba ku ttaka lye Busaabala baagisaanyizaawo ng'ate ataddemu ne ssente obulumi ali mu bungi. Penge penge avuddeyo naawa Kabako endowooza n'agamba Kabako eyo si poloti, olwo lukuubo, olwo lukuubo kakwe penge penge. Nkugambye Kabako mukwano gwange ne Kabako yagula olukuubo. Kabako wagula olukuubo erukutawaanya muganda wange jangu nkulage gye bagula kye bayita poloti. N'ebigambo bino mubimisiyuzinze ebiseera ebisinga n'ogenda ogamba nti poloti yange ekibanja. Gamba olukuubo lwange kuba nze ndaba muganda wange. Olwo lukuubo ewange we nagula lulinga olutwala omufulejje. Ndaba wazimba mu kafulejje. Awo nze leo n'obira nga nze neyibawo kakwakomba nkuggyamu ssente n'ovaawo. Kafulejje ba anyway. Nga sizaloyeza obanga akagula ssente nnyingi akakuuboko kwakakuddize. N'ekinyiza nti oba akakazimbamu nga bakakuubako b'ebizimbe by'ozimbye. So Kabako, I feel sorry for you. Nti oteekawo ennyumba ate ne bazikuba. So bakateekawo biduuka bubiri, buteekewo nenze ndaba Jeff Chiwe yalimba. Kubanga lyomazenga weeyambula musajja ati okubyeraga nze oli muyimbi wange mwana Lodeni waayi. Naye Jeff wamugamba akugulire poloti yagula kakuubo. Era y'ensonga kino z'abantu bakulwanisa. Kakubuka nibadde katwalamuko ate gw'onyigawo ennyumba. Ebintu by'okwekukutiriza ebyo ensonga kitusanze obuzibu. Ebintu by'okwekukutiriza y'ensonga kitusanze obuzibu. Lekera okwekukutiriza. Eyo ndowooza ya penge penge na ye mukyala we Dumuna. Ndowooza buli musajja yandibadde n'omukyala gwe bayita Dumuna. Kuba Dumuna abaddewo nnyo ku Kabako. N'essaawa eno muzito. Muzito, mama kali munda Dumuna na ye avuddeyo n'agamba bas Kabako tokaba wendi ojja kuba bulungi kankwe Dumuna. Bebi wange ogenda kuterera mukwano toti ogenda kuterera kimanyi oli musajja mukumu kuleese wano bantu nkimanyi bebi ompulira ogenda kuterera mukwano ogenda kuterera. Kaisa katumu kuya jati kunda vitani sana nuko kampola mpola nja kuka mshara yari deko kumele yari te madina yari te na ye ulichimua chizi zanze sima yu vandange chengenda kukola madina sima yu chengenda kukola nja kuchari nisha so katisha tugenda kukola echupe negenda so kebuwemu ndiri jade taina mani ulunje negenda muza amua mani zeni butuna matumuteke kwe naka kanyo kusesema. Okay. Anza kwa mwanangu. Inshallah. Anza tena. Kwa sababu la biyana msaibadi wangu mtadde kwa bichi. Tuanda tutuna mteka kwa na ye tuwa gara tiso ketu kwa rekiti ngevi na viyache. Yadiri okati. Ngo kocho kusese mabichele. Mwenda msaibadi tujaku mteka kwa ulivanyu manga tulari ngeri jawa respondings. Okay. Chie chisinga. Zipande madina chino sichira bangako madina. Ziki oliru buto ante katie, nuhu mwano jia mkosa. Oliru buto ate tuina kukona chi, te katie wino kakana, so kwa tumalirize chino. Mkwe yongira yon, mwana muwala Subi, Subi onongando muwala wa Bobi Wine. Subi mwana ali very interesting. Walu wakatambi kako zenga katrendi inge saweno, ya wada imba mwaka imba nga, ayimba birthday ajiweleza nyeko. Ndoze mupie machi ndieyo, Subi kati akatambike kafuse trending ndoza teri yo mwana miaka je atrending anga Subi na ye nga sinti no lwakuba mwana wa Bobi na ye ayinza okubanga omwana ono ali special in one way or another. Mujukira babi we bagenderere bwerera wandike baluwa ne trending ne ka video kano kati ka trending kanka kuti wanje I want to wish someone a happy birthday uncle Nyeko. Wow, you wanna sing him a song? Yes. Okay, here's the song. Sunshine.
Ankonyeko. Happy birthday, Nyeko Derek. Happy birthday. Blessings. Mukwe yongera yo, bebe kuru achiguddeko, bebe kuru yatadolu yimba. Jevu de, teviva de virunji. Kuma de kutete kanyanyo, na kupangirira, oku yia yia, ngera tresi wavira. Bebe kuru yakuvyolu yimba. Kusyosho media, oluyimba lwa bebe kuru, bavu maluri, bavu mieruri, era oluyimba sirumanyo. Oluyimba baluise jevu de, lulirwa njimbe lwade lwani, lwa chisache, yali chisache. Chisache oyo oji eyo kusenta Augustine wachiso, chisache oji. Saso manda ye. Temugamba atende rongo wade onyo nawe mkupangirira. Neda, mamube tuwa tuka kusobila wakambo ojo chisache oji. Neze ni naba obi banji. Na msaja kwenye nabuza tuvuli leyo obi wa maji ngatari. Ngatari na. Nyo ni maro bebe kulu. Abantu walukubye munye bitu ne bagamba a levu eno bebe kulu kwa imbite ya upcoming nyo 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 iranga bagamba luno luyimba lulabiseko nga luli tata wano wota badde tata sukulu fizi batu banja tata kati jemvude luyimba lwa bebe kulu genda ku YouTube channel ya bebe kulu olulabe nawo mpendo wozayo nayo okusinzira ku social media oluyimba okubalira tadeyo lunako lwajo lunako views omutwalo gumu ate echo kulevo ya bebe kuru chiba chiswazamu. Tosobola kubana views omutwalo gumu. Chiba chitegeza. Chotunze. Sichirunji. Orwe nsonga. Ndi bebe kuru ye brand name wano. Yomu kuba top celebrities wano mu Uganda. Kati watolu yimba angataa wada rude. Mulu na kurumune luba kumutwalo gumu. Ngiri wali ya waka saji ya kadaya mandi. Kata musawe mune kabane milioni bili. Chikulaga music industry ya fewetu use. Ate wogata kone jine misango ya UCC. Ate katikoloti. Chitegeza tuli kukadiki laini. Nekwe genda yoku YouTube channel ya Bebe Cool. Oulidolu yimboro. Omalo mpendo uoza yoku yimba. Obawa waluulide. Gwe olutege dotia. Lukola te lukola. Mkwe yongera yera abafunye omulido ku social media. Dana nabatanzi. Dana nabatanzi. Dana nabatanzi na ye. Bagambi akendeze kuchizigo. Akendeze kuchizigo. Amanyi ge chizigo gara ikagamu suseko. Omanyo chindu cha chizigo chino chizigo. Ekizigo nga wakachikoze sasiso kane chikufura wa yero. Nove rango onyirira. Toba brown yo wa yero. Nova ango onyirira. Wabula joko mochikoze sa. Ato mara nofoka red card. Mulabe kubantu abakulu. Abakoseza kubizigo. Bama zene besika. Sone naba tanzi. Yata debi fana njibienga range ya. Tanzi collections. Wabula comment zenja ulo nezivayo. Nga zimu kuba bubinyo. Nga zimu gamba susiza makeup nukwe yerusa. Chokanga mwala murunji nyo. Na ye achisusiza. Na hii ngeida nabatanzi wali, mukomenti ya keza abuderiti ingayo obumufuma. Hali inga zari, ntisenga ya line ingeriyo na eva ku social media ya andi chikoze. Na inga na yomu lido gumulibubi ku social media, uruwe kweye. Nabako lida zi top 10 bulichingi, celebrities. Nabako lida, muso uloge na kuda final channel ya mujino onyakeyo top 10, most bulichit artists. Wamanyu uvosuso kubulichinga, ofuka bulichingi. Omuntu first tense ya bulichi ngebera ki bulichiti la batanzi wa muri bubi nenga endowoza baga matebigomera matama abiri ndowoze ndowoze eyo simanyi obagwe nawo gisharing osobola okuntera kawo comment iyo banange ntwalo omulanga guna abavubuka mulekerawo kweswaza abavubuka mulekerawo kwesa kweswaliza ddala waliwo. When you try to take care of your own appearances, even when you know excluding angaba vuguka, it brings nothing to the table. Tebi kuongela kumulonji. Tebi kuongela konti nobonyo ni. Chinto chia sinzo kuswaza bavuka chemweta ni dege gagaru mendi. Bavuka bandanya nga mulie yunga goma nyoko tunamu kamera weta agari garu mendi. Okugenda kumikolo weta agari garu mendi. Mbukula mika kongo mbunji okuwa selfie muweta gari garu vende. Muganda wangoli fara. Ngatumaliriza. Katumalirize ne penge penge ira. Ainaka looze ke kurei pi. Kubawa rei pi jukira. Namuba wanga bamu jieko shades. Wanga azijieko. Penge penge si musajo funyo nevira uli. Ilabi amutabu denyo na gamba omusajo na amanyira. Amanyira tawe awewe tambua. Tawe na wewe tambua ndozo vai bachigira. Wewarugeroro erutyo. Toma njiro wewe tambua mukamwa. Na agamba toi za genda maka gava. Ngutadeke vila uli. Ile na agamba. Mwemwe na wakola zi video. Nga mutadeke vila uli la uli. Awala vila dalanga omuntu wa wansi asembera yodala. Ndo woza ye. Gwena woli nendo woza yo. Penge penge uno.
Ate bwe chikutweka mugenda ewa abandi makagabana babandi abakochaza ngere oli mbigalo bibindi seruganda oli matako atene muchitira dala no yambala bigalo bibindi byanga sana abantu batwale katune boche sebyuma kabire bya vasaki omuntu yambalo tabisanigira seze kiro munzikiza ebintu ebyo mbiraba nya abantu mubikola nnyone mweyo chesa banange muvuka mwesonywe ebigalo bibindi ebigalo bibindi bibafula barungi ebigalo bibindi bibafula baamani. Elivumuka lizeri enyani sebigalo bibindi likute kiwi limwesize mu mutwe mbulire sesimanyi president akavuka kali yao kakwata ba miki wine. This is why sometimes I even wonder akakabaga kebale tanga bali mu proposing arem odile livumuka liyasa sura miki wine basimanyi baza basimanyi ba baziza zioni basimanyi ba basimanyi spicy dana okubera u ubali anonya bunonya just ba ntundu bali yao ba idolanti muji ngwate arebi mu ngoda manda gakatambi ebivubuka vubuka ebyambala ebigalo bi nze simanyo white is a trend ndi omuntu alowooza tu okubaako kyalina okubanga gusa alina kuteekako mugalobini galobini byebintu ebikyasinza okubeera ebyabafala ennyo nno ennyo ennyo nze omuntu alimu ebivakulya ebigalo bindi mubeera wala nnya nze saagala bintuntu bya bigalobindi galobindi ebyemwambala ekiro byemwambala mu mikolo jaba nusango omuntu ngali mugagalubini seba ali mbigalubini bwali muswaga zingo jewa sister wange nebi bigalubini nebi bikibi byotadde mmutwe mbova mu America akuyo oluwale wale ndali ndali nga zine mpekeza kapiso afuka bidde nobugere nobugato gato bwa propose atana ye propose nga je mutandise Uganda ye yokuba ati no simanyi mutwalirize ekire en proposing ye ye kisiru siru je mutandise yo ndi mwefuka miza mwe bakao boy mufuka miranga wate watafuka mid ubo bo proposing ro mukazi fuka miria da no fuka miranga agalo okuduka limu seti seti terera ku maguru gola go mukazi respected no musabo mutu ende mbufumo okutukufu ovivili nyuirire dala wansi na yo fuka miya terinna nyuire okuba badaka pale bro papa patsange mbojo okuduka emisika genda kuyulika kalinga muno pale musajja abakuma gundi zi prison namula mu yapa dakapale nebino bikala be mwambala bi pink ezo kala za mweze mwambala abasajja mutanzo kuvira ko dala nazi bakala kavuka akasoma mauli azimeka tugume kana kakulya ku dalo zimunovuka ku kulya ku seleza state za msebe limu bwa banda wazidalo zimeka tu kama ikatugume boke kasimanyike ka mwezi kana akawasa unolwara sibali usimanyise sha fagas sai sha sha fagas atere eri nya tedali fagas odinga bali soma kwanju bali ta simanyi na wankambo atenga yugande zema nyifaga so ni banga lyo nanenga gwe na wankambo ebintu ebiwe mutabi komi ebi ebintu byokwesirwa zali mwambala pink mwe bakau boy nyongero kujukiza anta maude kana kokutusibwa ko Home Connect Properties Uganda Limited bakafulwe chito kamulio estate poloti zawezo naza 5 ku 10 oboso olo kufunira ke chapa lye takirike ebiwandiko sibyandagano chapa chenyini kine kya Uganda Home Connect wedo wekola ate gwalie bweru osobola osindika omuntu waabwe ku head offices zaabwe Kampala Road Mabirizi level 7 obe nansana ku mastowa Opportunity Bank Building level 2 nakusimira nga agenze ku ground noberanga osasula company kino kijja kujjawo omuntu okulira sente omuwoluganda lwo omusajjawo oba abaana bo okulira sente nobanga osasula company directly akukakola ku Home Connect Properties yokka naye genda yo obenga osobola okwekulaakulanya ng'omufirika omusajja omufirika oba omukyalo omufirika akula butaka n'ogamba nti awo we wange nyumba yange gwayagala okuzimbira ennyumba bakikola kukubira pulaani bakikola naye kenyini ayagala okubanga oprocessing ettaka lyo jjajjawo yalikuwa tatawo yalikuwa naye ogoba ku kyapa bakikolerako Home Connect Properties Uganda Limited gendayo olwaleero ate gwayagala ogende ebweru okunoonya emirimu ayagala ogende ebweru okulambulako ayagala okufuna passport oba renewal Taubani Tours and Travel Agency bobo okwatagana nabo bajja kukolerako mu mbeera eyo yokubeeranga otamu ebintu byokutambula mu nnyonyi ebyo byokulambula accommodation shipping booking bajja kuba babikolerako ddala aba Taubani Tours and Travel Agency basangibwa gaba just opposite Galaxy FM enamba y'essimu ogiraba waliwo neye ya WhatsApp gyolina bakoonako obenga oyogera nabo directly neneyongera okujjukiza gw'omuyimbi yonna gyoli 29 Friday week ejja ye annual general meeting ya UPRS gwali member so genda ku Facebook page ya UPRS obenga osobola okumanya ebintu bino byonna ebinaatambula. It is the final channel. Be in the know. I'm Zanella alongside DJ Trace. I sign out.